Kale muno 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 maja jange oba waliwo mafia alimu njagala veyo. Muno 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 maja jange oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Ngambye muno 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 maja jange oba waliwo mafia alimu njagala veyo. Muno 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 maja jange oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Gwekona kungalo nkubulire songa eno njino waliwo mafia naye njagala veyo. Muno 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 maja jange oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Abantu bawera ngabogere songa eyo jino waliwo mafia naye njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Nafandika wesi ayogere songa eyo jino waliwo mafia naye njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Weyongeze ngoma kubulire songa eno jino waliwo mafia naye njagala veyo. Muno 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 majaja oba mulimu mafia alimu njagala veyo. Omulembe wa BBS Refine yaffe yaffe bizonte bina mukama byayiwa kama mafuta agenjawulu. Tujye tusomese tubuulirire n'okola ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Nero tuzze twaba tunyumyenyumye muko otegere by'otamanyi. Tukubuulire by'otalowoozaako nti gye biri byonna byonna tubeere nga tusobola okukwatagana obulungi. Mulimu tya bataka? Tuli bulungi bangi tweyagala. Awutamu awutemu. Omutali musango. Kaakati abantu baagala kumanya ebintu by'enjawulo. Olina empona gy'okoonye engoma naye mpulira. Abantu baagala okwasaganya ebintu eby'enjawulo. Tuli basajja Baganda, weddira ki mukulu? Ngonge. Ngonge. Muzukulu wa Kisero. Aha. Fetu awe tolongo. Ni muzukulu wa Mutesasire, Mutesasire. Ndi muzirango. Nga maso gata niso kumyoke. Ndi kwetano. Ndi muzirango. Bajajabo kwa papa. Ndi wanyonyi ni muzukulu wa Mbazire bulimu. Nze ndi wa Mamba. Ya gabu. Mawe wa Mamba. Ateno bila. Awe saga la buwaya. Ya. Aha. Ye mwe. Aha. Kisero. Buganda chichi. Sengomu tuwa jana chibuzo kwa Buganda chichi. Buganda kyeki. Buganda nomunange kintu kinene nnyo nnyo nnyo. Era semazinga zonna omukaaga ezisigadde ng'ogyeko Africa. Zonna zitya kye bayita Buganda. Kye bayita Buganda. Semazinga omukaaga ezisigadde zonna zivunnamira Buganda. Kireetera na Africa yonna, kitegeeza na Africa yonna olw'evunnamira ki? Buganda. Ebyama bingi ebikusike ebyali mu kigambo nti Uganda is a part of Africa. Na yemwe na mukimanyi nti yali nti Buganda. Buganda ye Uganda. Omutima guno, omutima ogukola Uganda. Kitegeeza ye Buganda. Omutima ogukola Uganda gwe kyeki? Ye Buganda. Kitegeeza ne nti bali bali abuza abuza. Nedda. Sebu, omutima ogukola Uganda kyeki? Ye Buganda. Ah ah. Omutima ogukola Uganda kyeki? Bulange mbego. Ah ah. Kampala. Ate Kampala aliwa. Bweru wa Buganda. Ewa. Donya bijjawo kakati gye tusimbulidde ne gye tulimaliririza ng'abantu bategedde Buganda kyeki bategere nti ne Kampala ali mu Buganda kuba tasenguka nga huku musibula baleeta akapapula n'agamba nti katuwandike wano tukole ki tugambe naye byonna nga webyali webiri Kampala wewali ekitebe kya Buganda mu Kampala. Ne Kampala tali mu Buganda. Ali mu Buganda. Ani yo kisinzira ayogera akyogerera mu mutima ki? Ali mu buwandiike bwe. Mu bunyazi, mu lulimi olunyazi. Tekiri mu ki? Nze yakinyonyola. Naye. Kati mbabulire ekintu kino. Omuntu eyasomesa ekintu ekyo nali sikimanyi vva ku ndeku yange. Ye ya. Yine neyo mago. Omuntu eyasomesa ekintu ekyo nti Buganda, nti Kampala tali mu Buganda. Yali musajja wamuyita na musinguzi weyo waffe.
Nashi nyonyo la bulungi nze nali sikimanyi. Nemu singuzi yansomesa Buganda Kampala bwaita. Adamu singuzi yansomesa Buganda. Abo abamu singuzi. Nta yansomesa Kampala tali mu Buganda. Abamu singuzi yansomesa. Kadi yani kusomesa. Omannyi Buganda said. He listened to wa lokoka government wa lokoka government. Neba ise take elyo. Naye nali chonotia. Nali ta Kampala tali mu Buganda. Rabu buyi not ali mu Buganda. Kati dai wano. Chebaita Buganda. Chebaita Buganda chintu chinene nnyo. Chizi towo kusinga erinnya lyacho. Tokanga atekenka nokwenka erinnya lyacho. Buganda eze chuka. Mu bintu ebyenjawulo. Naddala obukulembeze. Tujja kutandika ku Buganda. Buganda etandika ng'ensi yonna lw'etandika. Bwe tugamba nti ensi yakamala obuse bw'emyaka 14. Ne Buganda yaliko ng'etondebwa mu lubereberye lw'ensi bw'eti ng'ejja. Kati omuntu asobola okumanya bw'akubuuza nno Buganda yakamala bbanga ki? Oddamu otya? Buganda yakamala bbanga ki? Buganda tuzaawulamu awo, bwe tuzaawuliramu. Nti waliwo Buganda abaana gye basobola okumanya, gye bajja nga bagoberera n'abantu abasinga. Nti eno Buganda kintu bw'atuula ennono n'abataka omusanvu abakola ssemateeka gwe tutambulirako ennono erya wali omuwafu guli monere kati eyo abasinga gye tutandikirakotumuwagawagana ate mambonereddeera ovaayo ogudde eddalu naye Buganda awo abaana abasinga bwe batandikira okutegeera nti kyebaita Buganda kyekyo kubanga tutudde tusale entotto ku ngeri gye tusobola okutereeza ensi kuba waaliwo okudobonkana mu bwakabaka munda yadde zaali ensonga za munda n'ezaamala ne zidda ku ngulu nga n'abantu bano ab'ebweru basobola okuzikola ki okuzimanya omanye kyebaita olubiri kyabanga kintu kikulu nnyo kubanga ebitongole byonna byabangamu nga buli mirimu gitambula bulungi kati nga si kyangu omuntu ow'ebweru okumanya ki ekifo embuga okuleka nga bagadde ab'embuga bakole ki bamanye kakati Buganda eno eya kintu eyatuula abasajja musanvu batuula nga kabaka kintu ey'omunaana mu lukiiko ndala eyo yeyobwami obwokwamira obwamizi nti mbabali maliseeri omuzira nnyonyi genda okole kiri igwe ojja kukola nga kino obeere omutongole w'ekyalo gindi tugaziye ne Buganda naye bwe tuba nga tukyali ku Buganda eri ey'amasaza asatu eyo yali ndala ono yanimba erya nyumba eri maaso g'olubiri yeki ye butikkiro butikkiro yawa enyumba yakatikkiro entongole eyo mbona ekyagite esaawo mbonga tewali masimu nga kabaka abeera eri mu lubiri kabaka kyoyo nayita buyisi natuma butumi nayita buyisi nti owange kati katugeze gwe katikkiro sijja kwasanga nyiraka mbabaali kwetaaga eno kakati tunatuuka bakabaka okuva edda baalina nga abakoleranga emirimu abulebo gwatuma ogenda okunona kati ate Buganda ey'emirimu yeyeetandika n'ekintu egyo emirimu gye twogera nti ekitongole kino kye kivunaanyizibwa ku kino ab'emmamba bampingu kuba ebyo twamala dda okwiraba nga kabaka kanyaalira amaze okukola omulimu gwe akojobedde abaana bwe yabakojobera ne beeyawula ne bagamba faa tetugenda kukkiriza kuziba matu mulimu bootawulirangako era si bonna nti wabawulirako yakolaefujjo addira abaana b'emmamba abakojobeddebagambatugenda ziba amatu ne beeyawula era ebika ebisinga byeyawula lwa nsonga nti waaliwo entalo mu kika munda ne bagamba naye lwaki tuyisibwa bwe tuti lwaki tetugenda naffe ne tukola ekika ekyaffe oba waliyo emmamba bweti lwaki tetukola emmamba ate kati ngabo waliwo obutakwatagana mu bibiina by'obufuzi ng'ebimu bisobola n'okubeerawo ne bisuula abantu bonna ne bagati ekitusudde butabakwatagana munda muno okubagana obutulimu munda muno be butusudde bana obukubagana bw'omunda bwakujeema obukubagana bw'omunda bwakubye ejeema nenkulabira embaga erimu bameka mmanyiyo mbasaalimu tagamba jeema gamba ki simanyi gomanyigo nemunda amakona kona bwe tutunuulira Buganda etandikawo n'ensi ng'etandika eyo Buganda yali yeewuunyisa nnyo yalimu ebintu nga byayo ekyenjawulo linnya eyo tugitunuulira ng'etandika ne kabaka yagitandikawo nga bamuyita muwanga myoyo semakijiri muwanga myoyo oyo katonda nga amaze okutonda ensi eno mu nnaku ezo omukaago olw'omusanvu n'awummula ekyo mukimanyi mwenna abaana ba Buganda wano
teriya sa mani katonda yatondera eri mu bazungu nafeno yali atondera katonda afuge ensi yonna ali mu Buganda Echo kanchi demu na chonchi mugi. Katonda afeshona. Ali mu Buganda. Njagala vunu re bigambe ebya bazungu babiwulire. Chebuza. Katonda mukutonde na munako mukaka. Eh. Nene wafe yaliyo. Wano we nyini. Azana kuba ali wabakuli. Katonda. Ya tonde na Buganda. Abazungu lwaki batuwamba ko bulichimu. Kandi kati tugenda kubasa. Kati olusuku Eden luliwa. Oja kumanyayo. Abantu abasinga banyo olusuku Eden luli muguru. Luli kumpi wano mchome cha Arabu wano kumpi. Ati kachogamba ugambi batondera wa. Kati ngo gandi iva ever one nagenda alira mu. Ah wali go story yafe ya wano. Eh yafe twine yafe. Twine yafe ya wano. Kati chembo. Geri nkwata nyeneri na banamba wali we bintu be bakolo kubuza abuza NC. Abana bali mukutegera kitufu na ki na mazima. Sema kijiri muwanga myoyo. Oyo ye yasoka munsi e yatonde kwa katondo omubereberye. Ah wotu natuka ku chintu. Yatonda aba chintu atoli eno mabega. Tubazo lusolu aso okolo lwa muwanga myoyo lwajja ne lukoma kukabako wa 22 mwameka. Mwa batano. Mweli ensimu wawa sijo gamba. Atenga ne muwa watenajja. Echo chebayita muwa, chebayita muwa kali just kasera busera akatone nnyo. Akali mu abayiti wanga balasange ye. Akali mu ebisere ebyo akazigizigi. Mu Buganda we kajira. Awonga nabali mu site banna mayati byabaka malifu kako. Gate banna manyi. Gate banna pa. Gate banna manyi. Kati tuli ku Buganda embereberye Buganda embereberye mu kuwangibwa Katonda atonda ensi wasoma ku byawandiikibwa Bible nga bakulaga awo Katonda n'agamba ekiro kibe n'agamba ekitangaala n'ekibaawo ebintu bya Katonda byonna talina kyakolera mu kitangaala Katonda ebintu byabikola nga bya mukizikiza mu kiro nga tanalagira wabeewo ekitangaala ku nsi yasooka nassa emisangwa gya nsi gyonna ne gikka wansi nga buli musangwa nsi guyina omulimu omutongole gwe gulina okukola omusangwa nsi era gwe musangwa nsi kuba tegukyuka oba gwe musangwa BBS yo tulina kusomeseza ku nsi sijakolera ku nsi ati mbuza kale mu lulimi lwa mweje muyite emisangwa ananage nkongolo mulalo neteze ananage kulula ananage nkongolo.